Mukama yebazwe aboluganda mbalamusiza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu mwasibye yo mutyanno Mukama yebale bawa kisa mu byonna mu mbeera zonna z'obadde otambuliramu ez'essanyu erinnya lya Mukama ligulumizibwe ez'obulumi nga za nnaku Mukama agumye omutima gwo akusanyuse ababuuzaako mpitibwa omusumba Joseph Buyungo Muwanguzi wamu n'omusomi wange wa Bayibuli Josephine Buyungo. Tukwebaza Katonda waffe ayinza byonna ku lw'ekiseera kino kye tugendamu leka omukono gwo ogw'amaanyi gulabisibwe ekisa kye ekyamaanyi kituulewo era keekana akaseera w'ogenda okulabisibwa Mukama ng'osumululira ddala obulamu bwaffe era olwo ekigambo kye kireeta obulamu ekireeta amaanyi ekireeta okusumulwa kye kiba kituulawo mu linnya lya Yesu amiina omusomi wange njala onsomereko mu kuva essula ssatu mukuva esula satu n'olunyiriri olwabiri mu olumu yagambye atya Exodus chapter 3 and verses 21 era ndibawa abantu abo okwagalibwa mu maaso g'Abamisiri awo lwe mulivaayo temulivaayo bwereere naye buli mukazi alisaba mulirwanaawe n'oli abeera mu nnyumba ye ebintu ebya ffeeza n'ebintu ebya zaabu n'engoye mulibiteeka ku batabani bammwe ne bawala bammwe mulinyaga Abamisiri mulibiteeka ku batabani bammwe ne bawala bammwe mulinyaga Abamisiri neebaza Mukama Katonda kubanga olugendo lwe tubaddemu olw'ennaku ana twalumaliriza era Mukama ampadde okubikkulirwa ku lw'ekigambo kino ti abaana ba Isirayiri baagenda okuva mu buddu baagenda okuva mu kubonaabona kwe balimu Mukama ayina ekintu kye yabassaako oba kye yabawanga ekirabo ekisanyusa omutima gwabwe ekibeera bizza obulumi ekibeera bizza amaziga kye bayita okwagalibwa Favour. Nayogedde kuganja nti weetaaga kuganja maaso ga Mukama. Mukama ayina ekintu kye yabawa ne kibaleetera n'okusasulwa obulumi bwe baalimu nga tebasasulwa. Teebereza nti ekintu kino kyankutteko nnyo kankubuulire gwa mpuliriza. Abamisiri byabakoza emirimu egy'obuddu Bayibuli bw'osoma okuva ku lunyiriri kusula esooka mu kuva essula esooka ey'okubiri Bayibuli egamba nti baabakoza ne bakaayisa obulamu bwabwe ne bakyawa obulamu bwabwe ne bawulira obulumi obw'amaanyi ng'ababakoza basanyuka bababonyaabonya naye Mukama ku ssaawa envannyuma ng'abaggyayo mu kubonaabona yabambaza okuganja abaali babakoza abaali babatulugunya Abamisiri bennyini Bayibuli egambye nti ne bagenda gye bali ng'abataddeko okwagalibwa okuganja gye bali ne babasaba zaabu ne babasaba ffeeza njogera ekigambo kino era nabadde nkigamba abantu nti buli kubonaabonabonna kwonna kw'oyiseemu buli mbeera yonna gy'oyiseemu egenda kusasulwa nkiddamu Mukama agenda kukusasula wonna w'oyise ng'obonaabona omulabe wo kyava olaba nti agamba nti omulabe buli kye yakubbako ayina okukisasula emirundi musanvu nti ne banyaga Abamisiri njogera ku musizoni eno njogera mu kiseera kino eky'okuva mu buddu eky'okuva mu kubonaabona eky'okuva mu bulumi nti waliwo Katonda ekintu kyakwetaaza okukussaako bakiyita kuganja Favour okuganja kukugulyawo enzigi kukukyusa mu ddakiika embale okuganja nga kwatudde ku bulamu bwo kukuleetera enzigi ezaggala edda ne zigguka kukwerabiza obulumi n'amaziga by'obadde oyitamu Bayibuli egamba baavaayo n'omunyago waliwo Katonda wagenda okukola ekisa ku bulamu bwo sister brother mpuliriza nti waliwo ekisa kye weetaaga okuteekebwako kye bayita okuganja oganje mu maaso g'abantu oganje mu maaso g'abanene oganje mu maaso g'abakabaka abaana bo baganje mukyala waganje omwami waganje njagala oganje mu maaso ga boosi mu buweereza bwo oganje Mukama akuwa ekisa eky'amaanyi kuganja kujja n'okubikkulirwa okupya kuganja kujja n'amagezi amaggya kuganja kuleeta enzigi okuggulwawo Bayibuli eyogera etya mu Luka essuula 2 n'olunyiriri olw'ataano mu ebbiri waliwo ekigambo kye mpulira Mukama kyagenda okufukako olwaleero ogenda kusanyuka lwa mpaka Luka essuula 2 n'olunyiriri olw'ataano mu ebbiri agamba atya
Luke chapter 2 and verses 52. Au Yesu ne yeyongerako amagezi n'okukula ne mukisa eri Katonda n'eri abantu. Agamba nti yeyongerako ivazo n'ezoluzungu zozishijayo. Ti yeyongerako amagezi, yeyongerako okutegeera n'aganja eri maaso ga Katonda n'abantu. Okuganja kukuleetera kuganja eri maaso g'abantu bokka ne mu maaso ga Mukama oganja. Omuntu ayina okuganja ku bulamu bwe, abantu bakwaniriza, abantu bakusekera, abantu bakusiima, abantu bakuwa ebirabo, abantu bakulumirirwa, abantu bakufaako, essanyu likubeerako mu mutima gwo n'essuubi likomawo ate ne mu maaso ga Katonda. Era naye oyinza obeera n'okuganja obuganja otya nti ogenda mu bintu by'okola mu maaso ga Mukama nga tolafuubanye. Owanika buwanisi mikono n'ogamba Mukama njagala kino, Mukama n'akuwa. Essaala ye ebeera nnyimpi naye Mukama n'akuddamu. Osiga naye Mukama n'akwanukulirawo. Ebintu byo Mukama ababiraba bibeerako okuganja mu maaso ga Mukama. Njagala okuganja kwa Katonda kukke ku bulamu obwo gwa mpuliriza olwaleero. Oganje okuva olwaleero. Waliwo amafuta agakka ku bulamu bwo agakwawulako okuganibwa. Abamu tulemye okuyingira mu bisuubizo byaffe, abamu tulemye okugguka mu mukisa gwaffe lwa kuganibwa. Njagala okuganja kulabisibwe ku bulamu bwo. Mukama ng'akutuusizzaako ekisa eky'amaanyi, njagala okuganja kubeerewo. Okuganja kuleeta ebyokulya, okuganja kuleeta ebyokunywa, okuganja kwambaza obulamu bwo. Mukama akukyuse. Bano abaali babonaabona mu kuva ssatu we tubadde ng'olunyo lwabiri mu olumu, Bayibuli egambye nti ne beetikka ebintu ne babitikka n'abaana baabwe. Golodi azitowa, golodi wa bbeeyi, ne beetikka eminyago ne banyaga Abamisiri abaali bakaaba nga bakolera bwereere, nga bakayisiza obulamu bwabwe, baavaayo n'omunyago ogw'amaanyi. Wajatakarabakosetekeye. Njagala Mukama akikukolere mu linnya ly'omwana wa Katonda omulamu muwala gwe. Njagala Mukama akikukolere muvubuka gwe. Njagala Mukama akikukolere gw'akola nga tosasulwa, akola nga tofiibwako. Teri akusiima, owaayirizibwa buli kiseera, ovumibwa buli kiseera, oyisibwamu amaaso buli kiseera. Abeewammwe baakuvaako, Mukama kaleeta okuganja okw'amaanyi ku bulamu bwo. Bajja kujja nga bakunoonya, kubanga Mukama amawanika g'agenda gajjosa, kubanga Mukama agenda kwongerako ekifaananyi ekirala. Kuganja kukuleetera kye bayita onyama okuggwa okudda ku magumba. Resheketekeseye, ennyama edda ku magumba. Abadde akozza okuganibwa buli wamu ng'osindiikirizibwa, buli w'ogenda wonna nga teri akwagala, Katonda kasita aleeta amafuta ag'okuganja anti abajja nga bakusanyusa bajja bangi. Nkyogera bwe nti waliwo agenda okutunulako obutunuzi bw'ati mu sizoni eno, awulire nga tagenda kufuna mirembe okuggyako ng'asumuludde ensawo ye n'akukola enviiri mu linnya lya Mukama, okuggyako ng'asumuludde ensawo ye n'akwambaza, okuggyako ng'asumuludde ensawo ye. Topiki eno nagitandise lunaku lwajjo, lunaku lwajjo. Naye nneebaza Mukama nti ngenza okubanga ndiko gye ntambulira. Oli nankubira essimu n'angamba, musumba wangi gy'oli ku kyaki? Ne mugamba mbadde nvuddewo naye nkomawo. N'angamba kale kambeereko gwe ntuma, ngenza okulaba ng'aleese amatooke, aleese enkota z'amatooke azitadde bajja bawala bana bazireeta bazipakidde. N'angamba musumba gaago gw'omanye n'abasumba bwe munaalya. Nendaba olusuku oluzze ku kyaki mu ddakiika bbiri, amatooke nga ntemerawo kuku, n'engamba gundi kwata, gundi kwata, gundi kwata, gundi kwata, nange ne njawulako. Christmas sizoni eno eya December, sizoni eno ereeta omukisa ku bulamu bwo. Mukama agenda kubaako byakomya, waliwo okwo byakomya ate waliwo byagenda okusumulula. Olusuku ndabidde ddala Favour wansi, tetulina lusuku ku kyaki, naye ng'olusuku lujjidde mu ddakiika bbiri. Kuganja njagala abantu bakulowoozeeko. Shatakarabama, njagala abantu bakufeeko. Togenda kwogera sinnakuba simu ne bagamba bannaye mumpeeyo ku mmere. No, naagimpadde mbadde susuubira mugambye ogiggyewa nti anti nagenze mu kyalo we nabadde ntematema. Ngamba abasumba bange, omusumba wange, ffe twanoonyanga n'atusigamu nga tetumulaba, twanoonyanga n'atuwa ekintu nga tetumulaba. Siryerabira ennaku ezimu enkulu we nabeera mu bulumi obw'amaanyi ennyo, ne tunoonya ekyokulya nga tukiraba, tetunoonya ssente ezenva nga tetuziraba, n'engula ebyenda. Omanye ebyenda ebyonoona ebyagala okwonooneka, obifumba ne bisomboola enswera zonna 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 enswera ezivaawa.
No biwula bisoko kuwa akaswa kabino agamba nti atabika tabika bwe bintu bijja kuchuka chuka no ziryango zuya teziteredde bulungi nayo gamba nange kandukulize wano Katonda akyusa ebintu nkugambye Katonda akyusa ebintu waliyo olunaku olubi waliyo olunaku olw'okubanga utunulira abafumba waliyo olunaku olulabanga abantu bambala bakyusa engoye naye ate waliwo mukama wako teka ko kuganja ng'oli akulowooza nako nayambaza kubaana bo Nali sakula mubwo njagala mukama akyokole ku mafuta ago kuganja agayika ku busuzo nyeno mukama akwera bizobulumi agamba atamu Yesaya esula nkaga n'olunyiriri olw'ekkuminennya njagala lwelo mafuta ga kuganja okuganja kugenda kusika ebintu byotalabangako esente ezoba dola bante zuweddewo agenda kuwa sente waliwo abagenda kuwa sente ekalu waliwo abagenda kuwa ebyambalo waliwo abagenda kuwa emoze kusanyusa waliwo abagenda kuteekera teekera ate amagenda ga mazebanga gatokola ng'okuganja kugenda kutwalana ku mulimu mu linnya lya mukama waffe Yesu agamba atamu Yesaya esula nkago nyolo 14 Isaiah chapter 60 and verses 14 n'abaana baba bakujoganga bali janga bakukuta amirira nabo bonna bakunyomanga bali vunama wali ebigere byo nebakuita kibuga kya mukama Sayuni ekyo mtukuvu wa Isiraeli kubanga walekebwa nochaibwa ne wataba muntu ayita mugwe ndi kufuula okuba obulungi obungi obutaligwawo essanyu eri emirembe emingi n'okuyonka oliyonka amataga amawanga era oliyonka amabere g'abakabaka era olimanyanga nze mukama ndi mulokozi wo era omununuzi wo ow'amaanyi wa Yakobo kubira ko Yesu mu ngalo gwa mpulirize eyo Katonda akikolera eddala ery'obulamu bwo kubanga wakyayibwa n'olekebwa n'abaana baaba abakunyooma abakujooga bagenda kujja nga bakutaamirira lw'ekkuminenya wagambye ababadde bakulaba nti toliimu kaabuntu ababadde bakumanyidde mu bigoyegoye ebyo ababadde bakumanyidde mu biviiri bwosiwo obwo ababadde bakumanyidde mu bugatto obwo mu kayumba ako k'osulamu mu ndya gy'olyamu bagenda kutuuka batuuke batandika okujja nga bakuyita maama nnyabo wakutandisa kusala magezi ki maama nnyabo ekyekyambalo wakiguzeewa maama nnyabo bagenda kujja nga bakukutaamirira kye bayita okutaamirira nga ggwe kyakuddamu gye bali engalo wandizikubiddeko Yesu waffe abeewammwe tebakulabawo bayina be balabawo ab'oku kyalo tebakulabawo bayina be balabawo mu buweereza tebakulabawo bayina gwe balabawo mu mirimu eyo gy'okola tebakulabawo bayina gwe balabawo naye agambye ekiseera kituuse kyaddi kyekino nziraamu nti kyekino kyaddi kyekino kituuse gy'oli ebintu bikyuke bikyukire ddala ababadde bakunyooma ababadde bakujooga bajjenga bakutaamirira abaakudduka ne bakulekawo nti oyo twazaala mu bwe twazaala oyo yatusala bagenda kulaba nga toli asala ng'ate oli kyakuddamu agambye olw'15 kubanga wakyayibwa n'olekebwa ne wataba muntu ayita muggwe teriggwa abadde ajja gy'oli ewuwo tebateesa ewuwo tebakulabamu kyamagezi ewuwo tebakulabawo wakyayibwa n'olekebwa n'abeewammwe ne bakuleka ne bazaddebo ne bakuleka ne bagandabo ne bakuleka ne bewayamba ne bakuleka newebewakola obulungi ne bakusasulamu obubi obwerere bonna abo bonna nga bali awo naye agambye bali jja gy'oli wakyayibwa n'olekebwa ndikuleetako obulungi obungi eyo point jendiko obulungi okuganja kutegeeza nti Katonda akutaddeko obulungi n'atayagala kutunulako nga bw'atandika okutunulako okugamba yali tayagala kutunulako bw'atandika okutunulako tayagala akuveeko ojja kutuuka okyaleewo abantu ogenda okukyalawo nga tebaagala obaviire buli muntu ajja kulyanga ayina ennyonta ey'okwagala omukyalira buli muntu ajja kuba n'ennyonta ey'okulaba ng'ayeetaaga kubeerawo okwo wakyayibwa n'olekerwa ŋŋenda kuteekako obulungi obungi ne wabanga tebakyalanga wammwe bagenda kukyala ku luno mu linnya lya Mukama ne wabanga omwami tawakuwanga kwa tayanjulanga wammwe agenda kutandika okuwandika budget ey'okwanjula mu linnya lya Mukama waffe Yesu obulungi obungi bugenda kukuleetera okukuba embaga mu linnya ly'omwana wa Katonda omulamu obulungi obungi bukatonda bwakuteekako bugenda kuleeta promotion ku bulamu bwo mu linnya lya Mukama obulungi obungi bugenda kukyusa okujja w'obadde osula ng'onyigirizibwa ng'obakulangira nga bakuduulira bukuteereka obwalungi owalungi w'onoosinziza za Mukama ndikuleetako obulungi obungi olw'16 nkutteko olwolu nkutteko nti n'okuyonka oliyonka amata g'amawanga n'amabeere g'abakabaka
Katonda agenda kukolera y'Oluganda. Pulira mukama waliwo gwagenda okukolera y'Oluganda. Otule mu banene osuleko obulungi. Olyeko obulungi. Otambuleko mu bifo eby'enjawulo ku lw'abanene mukama bagenda okugattako. Okuyonka amata g'abamawanga, amabeere g'abakabaka, amawanga gali ekulumulula. N'abeewammwe balifuna layini ey'okugenda mu mawanga ag'ebweru nga bayitira ku ggwe kubanga Katonda akutaddeko okuganja. Woshakata tinabalina bonna abalina omubiri banaategeera nti wammwe oliko ekitiibwa kya Mukama, wammwe oliko Katonda omulamu. Okuganja kwa Mukama njagala kukutuuleko, njagala amafuta ga Katonda galabisiwe ku bulamu obwo olw'okuganja. Waliwo okuganja okubeera ku bulamu obwo, omuntu abanga Mukama akusumuluddeko okuganibwa, Katonda akugulyawo okuganja. Kyembadde gamba nti abakwogeredde bonna ebigambo, abakukoze entalo zonna ne baziggulawo eri gy'oli ezibadde zijja gy'oli, bonna bagenda kukulaba. Lwaki Katonda taganya mulabe waffe? Bayibuli egamba bw'eti nti anaakubiranga abalabe bo mu maaso g'ebigere ebyo. Akubonyaabonya ne w'onoomukolumira otya, tagenda kufa. Lwaki tafa? Mukama amulinzeeyo olunaku ng'olwaleero lw'ogenda okuganja, amulage nti gwe wajoomanga wuuli atudde ne bakabaka, wuuli anywa amata g'abamawanga, amabiwato by'abakabaka bisumuluddwa gy'ali. Ate akompulira kambikkuliddwamu ekika okubikula okw'enjawulo. Katonda yagamba abalabe baana abakubiranga wansi w'ebigere ebyo, si waleeri nti oleme kubalengera. Omulaba ajja kukulaba, abakwogeredde bagenda kukulaba ng'ate balina embeera Mukama waliwo embeera Mukama gy'akutaddemu, ate bagenda kukyusa emboozi batandika okwogerera nti wuuli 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 atudde n'abakulu, wuuli abamu batasobole kukulaba, banaabaleetera ebintu by'obaddemu ne babalaga embaga yo. Omulabe wo bagenda kumuleetera ebifaananyi bye bakubye ku mbaga, bagenda mmuleetera ne ku keeki alyeko, akkirize nti waliwo Katonda akyusa embeera. Yakuloga kuva dda. Nabagamba kuno okuganibwa, waliwo okuganibwanga kwa malogo. Waliwo okuganibwanga kwa malogo. Oli yakufuyira emmindi n'akubba ekifaananyi ekyo, n'akolerako eddogo abaali mu mukwano n'omwami wo, n'akukyayira ddala, n'akukyayira omwami wo, bannamu bo, bannazaala bo bonna n'abakyayisa. Waliwo ekintu ekyo nga kikutambulirako. Naye Mukama agambye nti wadde wakyayibwa n'olekebwa, ndikuleetako obulungi obungi n'okuyonka oliyonka amata g'abamawanga n'amabeere g'abakabaka. Boshakatarabagojeketerere. Okatonda agenda kutuusa mu bifo ebitali bimu. Omulabe w'agenda kutunula alabe bw'ana abatakwegasseeko. Asana magezi ga kugwegattako kumanga bwana batakwegasseeko. Amaanyi agakulwanyisa gajja kuba tegakyasobola. Abaana ba Isirayiri Mukama bwe yabasumululako amafuta ago ne bavaayo e Misiri, abalabe baali babagezaako okubalondoola babagoberere babazzeeyo, yabattira mu nnyanja n'abakutulako. N'ogwo omuzimu gwa kalondoozi tegukyasobola kukulondoola. Kabe kawuula tasobola kukulondoola. Wosha kapata kasakarabagore bagazidriya garobugushiya. Njagala Mukama akuteekeko amafuta ag'okuganja gakwerulire ekkubo lye ery'amagenda. Amagenda g'ag'obufumbo gatuukemu, amagenda g'ag'okutambula amawanga gatuukemu, amagenda g'ag'obuweereza gatuukemu, amagenda g'ag'okukola ssente gatuukemu, amagenda g'ag'okutuula n'abakungu gatuukemu. Woza kandeboseketerere. Njagala kituule ku bulamu bwo mu linnya lya Mukama. Teri muzimu, teri ddogo ligenda kulondoola. Katonda akomye ekintu ekibadde kikutambulako eky'okuganibwa, eky'okuganibwa ekibadde kikulondoola, kikulondoolera mu mulalu, kikwambalira mu mukadde ng'olaba ng'afaanana ng'abakadde. Bw'oli muwala muto naye nga kikufaananya ng'omukadde, ng'olemeddwa okufumbirwa, olemeddwa okubeera obulungi, olemeddwa okubaako w'oyogera ekintu ne bakulabawo. Kati olwaleero Mukama akiyuze. Rojekendojekendojekendojekende. Njagala Mukama akiyuze ku bulamu bwo mu linnya lya Mukama. Nga Katonda w'akusumuludde teri agenda kuzzaayo. Tokyaddayo mu kubonaabona, tokyaddayo mu kuvumibwa, tokyaddayo mu kuyisibwamu amaaso. Mukama agenda kukuwanika olwaleero. Waba agambye nti anooyonka amate g'abamawanga, onooyonka amabeere g'abakabaka. Mukama akugatteko abantu ab'amagenda okuva olwaleero, akugatteko ababala ddoola bazukuwe, akugatteko ababala pawundi bazukuwe, akugatteko ababala yulo bazukuwe, akugatteko omugagga obw'enjawulo, abagagga ab'enjawulo bazukuwe. Kale onootambulanga ekivume ne kikuvaako, egye baakusindiikiriza abadde talabu
wawo ne family ye ne tegera ngakujja ku kigere ngakuganjise motoka ngakujja ku kigere ngakuganjise nyonyi ngakujja mukama mu nyambale mbi ngakuganjise nyambale nunji ganja mu linya lya mukama nkosabira okuganja mu linya lya mukama kosabira amafuta ago okuganja nywereza ddala amafuta ago ku oshatakala munchala wange gatta kesala sabira abantu okuganja mpulira kibaita kuganja rekosha mukama gwe katonda afe mukama esubiri afedili mungwe kabaka wabaka mukama bawonga mikono jo mukama bona batuliza katona inza byona talemerera mukama ngambanyi kamusaigo mukama gambi ogenda tufuro obulunjo obunji mukama omusajjo yo mukama omuchalo yo mukama mufuro obulunjo bwamanyi mukama omwana yo mukama yena tuliliza mukama beni kwano nabenganda mukama bafuro obulunjo obunji bagwo kuganja mukama baganjeri sente baganjeri obuganga baganjeri enkula akulana baganjeri obuwanguzi abantu abamagenda abomukisa eri obulamu bwabwe baganjeri abami bwabwe baganjeri abachala bwabwe baganjeri abana bwabwe baganjeri amawanga baganjeri enyonyi mukama baganjeri amamotoka baganjeri enchuka chuke yobwa katonda mukama baganjeri amageza gobwa katonda okutegera nokumanya nokubikulu okwenja ulo mukama baganje enyambale chuke mukama baganje masogo ekitibwa kyo mukama kibatambule ko mukama balabwa obulungi bwo mukama Abraham naganja masogo nomufulo obulungi obunji mukama nomwaula okubera tata wa mawanga Sara nomwaula okubera mama wa mawanga kwali kuganja masogo norunakura ero kurendagani omusaigo Yesu abantu baganje buli atulirize yo mukama tata ganje masogo kabaka wabaka mukama okuganja kugula wenzi jezo mukiseri obulamu bwawe okuganja kugula wenzi jezo obugawize eri obulamu bwawe okuganja kugula wenzi jeza school fees eri obulamu bwawe okuganja zigugulewo kalina eri obulamu bwawe okuganja kugulewo ebyapa byetaka mukama okuganja kugulewo kabaka wabaka mukama bagenda kuganja ogenda kuchusa amanya gabwe ogenda kuchusa endabika yabwe ogenda kuchusa fusula yabwe ogenda kuletekese chamanye bachala bo baganje abasajja bo baganje mulinya lyo manaka tolo mulamo nsabe kisacho mukama leka mafuta go mukama yegabagala bisuma mukama nkwebaza kubango chikola waliwo mukama gwachusa waliwo mukama gwachusa linya obadde ko linya lya mbera yakuganibwa bagenda kuchusa linya kubulamu bo mukama alichusa okuganja ko ogendo okuyingiramu bagenda kuchusa linya lyo rojete ko robo jekere bazakaya mukama akyoleto okuganja ko kwanjula mukama aleto kuganja ko kuchala mukama aleto kuganja ko embaga mukama aleto kuganja kwa sente mukama aleto kuganja ko buweleza mukama aleto kuganja kubana bo mukama aleto kuganja kwa magezi oganjene mu maso ga mukama mulinya lya kitafomana no mwemu tukufu mukama akunsanyisize mukama chokuweze ko mukama chokunyweleze nange nkutwala kulwa muchala wange Josephine nange Joseph mukama leka tuganje mu maso ga bantu betuwelezamo nebere sezoni ya feyo kuganja ono tulisanga kulwo kuganja ono tunywesanga kulwo kuganja ono tuambasanga kulwo kuganja ono tuwanga sente kulwo kuganja mukama leto kuganja kubana bafe leto kuganja ku family za fe leto kuganja kubweza bafe leka tuganje mukama tata tuganje ne mu maso go mukama kubanga kino chowolede tina fetero genda tuleka chechemo waluwa mawanga go tugattako abantu benja kulobo tugattako mukama tata wange leka tuganje tuganja mu bweza abo ngo tuwo kubekulirwa okwenja ulo ngo tuwo bweza abo afenga bwanja ulo gatosemebwa maso go mukama leka tuganje tuganje tosokolome wabadobla mu bokula fobana mugenda kuvawo lwo kuganja mulinyaloma nakatono mulamu oli mwesu kwa Yesu tusabye nga tuita mulinyaloma nakatono mulamu Yesu akunsanyisize mukama akunjagalire I wish you a merry Christmas and a happy new year mukama abanjagalire wamu ne muchala wange Josephine Buyungo Muwanguzi amina mukama yebazwe aboluganda mbala